Kengubuli ekusomeri ya feria Brainstorm Talent Center kugamba nti leto mwana tumuyigirize kola ku radio, kola ku TV, kuba bivuga kuyimba, kubera DJ, kubera producer n'ebintu ebiringa ebyo byonna tugamba nti mulete. Tuyinayo short courses omuli ebitabo, okuyiga ebitabo, okuyiga ekola engatto, okuyiga okola sabuni, ennoni, ekando n'ebintu ebirala bwe bityo. Kale nno mukwano gwange tukubira essimu eriziyo 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5 0 5
Tiga, mkwano kwa wange, kubanga, ya mkwati wa bidiyo. Ambila kurumaji, akwata bidiyo. Ezara yenge, ni mikoro. Kuhango mwana gamba, mwamalimba anga, Ediga, ye itawa balamu, umaranga, ye ita kenzo. Agamba nti omwana omuwala ono bwe yamufuna ne babeerako nayo yabeerako ewuwo olunaku lumu n'amugatta n'abaana abakaliyoki kati omuwala mwamala ne muwasa omuwala teriyowatiakumuwala oli kwasengaasana musajja mufumbo omuyoimanabalaga nayina abakazi babiri omuwamukyala omuwekeyaza omwana oyo lunaku yeyetukali nemugugambo zeriiti Agamba nti enjuze yali abeerako ye ng'omuvubuka ono baamugoba nako ng'abaana bano bambala bubi. Agamba nti omwana omuwala ono ye yamusabanga n'amubeeba ng'amugamba nti ayagala ayimbe ne Kenzo kolabo. Agamba nti n'omuwala ono okuba nti agamba nti mwana muto ye yamugamba nti yali yamala siniya 4. Omwana wamusanga yakamala yajjawo nga yakamala P7. Esimu ya mama wo gina. Wabula omuwala ono agamba nti kale yeewuunyizza nnyo omusajja oyo kuba nti ayogera bw'atyo. Omwami ono agamba nti ye n'omwana agamba nti baamuzaalamu omwana ye tamanyi nako nti ayina n'omwana tamumanyi. Omuwala oyo talina mwana. Omwana oyo mpuya mugamba alina omwana naye buli lunaku n'amusanga ku restaurant byanolanga ebibanga anozanga omwaka gumumabeka enamba mbu yazaala bedi nenoza bedi ayonanga bedi yagenda Dubai nenoza bedi yagenda tulimu amagamba mu kisenge shanita nanamba
Wabula omuwala kino naye kyo kyammaze enviri ku mutwe nange nti oba wange omusajja agamba nti tamanyi mwana kibi nnyo. Kubanga ngambye ye tamanyi namanya nti olina omwana yakiwulirako buwoni. Tamanyi ki ose? Tamanyi nti olina omwana. Tukyagenda mu maaso n'agamba nze nkutte kalira uliriza.